kati omuzimu gumukomeddewo oyagala ki nagaana kuwadde ekibanja kyakukuwa ekibanja nenkusimentingira n'ennyumba yo nengikola bulungi ennyumba gyagamba okusimentinga yentaana ate oluyi ate omuzimu gukuba omulamu n'atya negumubeba nankingara mukinga agenda okuyita nakinga nga aramukinze nankinga wenti yesuke tugenda masatenete itandikira mbulambalamba tosande kuleka ndio nyumizibwa okuva mbanafa ba Igwe Creative Management Group itandikwa filmu igenda masatenete ino tugitandise mbulambalamba natenga bulijjo emize nkwereza so nga tugaba nafa ba Ghost Title back to Sako Cinema the Ghost Title ikyali tandikwa Kingston Productions ekireka bakutusako Igwe Creative Management Group Incorporated ekyatandika butandisi Ghost Title Production yekuletedde natenga bulijjo ekyali kunyanjula so nga film gye tulaba emanyikiddwa nga busuulwa omulogo w'entwetwe Yunus Igwe ye yawandiika olugero luno so nga bazannye Wilberforce najja kola locations ekyatandika butandisi Yunus Igwe director of photography bazanye Wilberforce Yunus Igwe editor wayo Imran Sozi executive in charge of production Yunus Igwe ye producer film etandika tugenda maso bazanye Wilberforce Yunus Igwe ye mutendesi wayo kakati tutandika butandisi bazanye Wilberforce kodene Ekyo tulengera waloba nafa bane bolekedde bajja banyumya Sentongo Musa Kawuzi nga next screen kwali Kawuzi ndi warana Ronald bungi nojja tulengera banafi bano mbumbere okulekani balambula era mutakona agenda maso okulekani asongo obwagugwa bw'ettaka era agambe ettaka lino ayagala likeni mutaka oba alisimi aligule kuba ne bitoko biraba nadala kati nga kunzagala okusiga ngera munebo omanyi omuntu atunda ayolesa ajja kukolera bulungi amazaawo mangu element njirabe nungi agenda okwetegerezaawo ennimiro nungi walayika okubaani wadda naye ate waliwo ekiraalidde wakati mu nnimiro ensonga eyo akozo nsonga nkulu kale no ogula ettaka nga mulimu amalaalo ate kyo nakyo kirala kubanga omuntu omulamu wa mutawaana naye n'omuntu eyeebase wansi awo naye wa busagwa kati oba olina okulabika ni weegendereza eyanguza ettaka lino twakka kati mutaka naye amugamba naye ettaka liyagula ligule wabula gwe yaligulako bakanya bulungi nnyo nti ettaka lyonna osobola okubeera liryo naye wakati awo ne wabanga si wabwo era ettaka lyolina okukola awo awali obuzibu obwo oba obuzibu oteekawo ki bugwe era kijja kuneetagisa okuteeka mu ssente ki tugenda maaso nti ndala ettaka ono yali yagula ligule naye alina gwaliguza bwe twogerera kati kwegamba mu kugula kwalinga yali asuubudde wabula ettaka lyagula lyali lyaziikibwamu omuntu wakati w'ettaka lino ekyo nakyo balina okulabika ni bakiteesaako bulungi kuba munanga abafu abo olabanga abeebase naye abafu tebaba bangu kakati tugende ndoze wa chairman tugenda maaso tugende wa chairman naye kale no banaffe nga batuuka ku nzikiriziganya era mutaka ng'agamba ettaka agenda kulekani aligula newankubadde nti mulimu ekijja obali awo bana bakisaako bugwe nelisobola ogenda maaso ate n'ekirala ekyomuntu okuba ndi yazikibwa makkati g'ettaka lyengula sikirinaako buzibu era tekingana genda maaso nakukola byange naye no ssebo n'okulima mu ttaka lye baaziikamu omuntu oluusi tekiba kya bulijjo kale no mutaka ng'akutte ekkubo ng'agenda maaso akakasiza ettaka agenda ligula bw'amala okulayika ndi asasula oba bw'amala okulayika ndi alowooza ku kyeggula yakwata ekkubo kwekkomawo njagala olabe
mukyala abali mirimu gye mwami nga takomawo mwami akomyewo nagamba ezigenda ku MK esangwa ku Majestic Plaza MK Videos bali ku duuka namba 5 bali ku duuka namba 8 level yokutaano aba MK Video Club. Kale no mukaseera kano ogenda okwetegerezanga endagaano zaalumye dda okakasanya ettaka liguliddwa. Efirimu erabibwa atunulanya busuulwa gye tulaba era twagala tulabe busuulu eno firimu ludda gye bigwera. Endagaano ng'agikwasa omukyala ye ng'omwami oluvannyuma lw'okulekanya ettaka amaze bulungi nnyo okulisasula. Babadde tebalina wakulimira bukyanga bajja ku kitundu. Kale no ku kitundu kino kirabika bapya era ng'omuntu yenna azze ku kitundu oteekeddwa okulekanya omanya wa engeri gy'ogenda maaso n'okuleka nti owangaalamu. Efirimu yaffe egenda maaso ndatenga bulijjo okuba Memis Production nagamba ezigenda mu MK Majestic Plaza level 5 edduuka lino namba 8 era nga yensibuko y'ebina Uganda. Kale n'olunaku olwo lwasooka nga luziba naye ate n'olulala lwakya. Kale nno mu kukya kw'olunaku olulala nga bwe nagamba nti buli lunaku olukya lukya n'ebyalo era buli lunaku lwolaba olukedde wabeerawo ebiba biyise. Buli olukya wabeerawo ebiba biyise nti ebiba bikedde. Ettaka lino eryaguliddwa mutaka teyalonzalonza kubanga omulimu gwe yali akoledde kwe kulabika nti afuna ettaka kwayinza okulimira. Kakano tuba tukyali awo abayi mukola ki ne wabawo mutaka abayingiramu mugenda maaso n'okusaawa ettaka lino mumanyi we musaawani yabaleese. Kakano bano abasaayi waliwo eyabaleese okujja okuleka ni basaawa omulimu ogwabwe gwa kusaawa nga bw'omanyi omuntu yenna anaagenda maaso n'okuleka ni ako kyakolera ku ttaka bw'osanga nga ettaka kuliko ettale osooka kulisaawa. Ono yabagoberawo agala omanyire kakano baba bakyagoba abasaayi eyaleese abasaayi kwe kujja awulidde oluyoogaano kani nga mugamba abasaayi bwe waleese wabajje wakono munaye wanunaguzeewo kwini ogulawo otya ogenda okweregereza mutaka ettaka yaliguze Jagala omanyi nti omuntu ekyamazima agula n'amanya nti nannyini eri mu nsonda y'eri ajja mumanya nannyini nsonda y'eri ajja mumanya ne neiba ne mu mbirizi mwonna onaze amulaga nti ono talina bwanyannyini ku ttaka lino era ng'amugamba waguze empewo ennannyini ettaka yenza omutuufu omanya nti ngenda kulonda kati ng'amugamba obanga ogula ettaka omanya nti nva eri nkoma eri nzira eno nzirawa ekyo wakikozeeko wategedde ni ettaka ly'oguze bannyini lyo obamanyi oba wategedde bamulirwana b'ettaka bano kati ng'amugamba yakuguzizza ettaka genda akuddize ssente ettaka lino ky'oba olina okumanya lyange era okuddamu okulabika ni nsanga omuntu yenna asaalimbira mu ttaka lino ettaka lirimu n'ekijja gwe n'ogula ettaka eririmu ekijja waliwo omuntu atunda ebijja kakati weegendereze ekyamazima omuntu okutunda ebijja si kyangu ekyokutunda ebijja si kyangu engera wali kati ng'agamba muddemu gwe naabwe kennyini mwe abasaawasaawa mba musaawasaawa muli saawa n'ebizibu mumala gasaawasaawa nnyini muddamu ne musaawawo wano kwammwe kwe musaawasaawa stupid bogas of yester nga bulijjo tukole tuti efirimu egenda maaso namulekera omusooka mustopinge kaakano omusajja mukulu bw'akwata ekkubo n'akirowoozaamu ekyo yakirabanga nsonga ekintu ky'okulabika ndi agenze maaso okulima ng'ekituufu baamuguzizza ettaka akimanyi yaliguze ne waliwo n'ekintu ky'olaba ne kikwoleka butereevu nti ekintu ky'ozannyirako kirabika ozannyira ku nsonga ndala kuba baamuguzizza ettaka nga mulimu ekijja efirimu egenda maaso kakano abasaayi kye baakola jjukira bye basoosokaanya omusajja oli naye ng'omusajja yabalabudde n'aganze ndi nantaka sikayanyizibwa oli nantakayanyizibwa kati bakaanyiza omusajja atakayanyizibwa bulamu bw'abasaayi bano buwangaalira nnyo ku bitumbuuwa n'ekyapati ez'ebikomando bane muwogo omusiike kati kye baakola bagenda maaso bagula muwogo omusiike oyo munnange tugende tuleka erudda mu kunyu nga tumanya ki ekinaddaku beeyongerayo
bibabadde bassawo ettaka ly'omusajja era nga kyakasiddwa ne mwana akasajja nga kogedde ebigambo bingi ate mwana ogenze n'ovuma akasajja ebigambo kakati ate oli ogula ota ettaka omusiru naga atojja leerimiramu kati abanyiniryo mwana ojja kuleeta obuzibu wekalakasiza ku musajja oyo omusajja oyo ayogerwako wanze njamusaawa tekana kyekagenda kunkola era ono addamu enkya kabooni yagamba teri kimukanga kabooni wadde bamuwanawana oyo omusajja talina kyasobola mukola kakati agenze bagobesa ku mulimu gwe babadde bafunye kulwokuba baleeta enkaana ez'ettaka mulimu gubasaze efirimu egenda maaso ttaka amukuumira ewaka bambi omulengera mukovu mulungi emba okutandika okogga enkizi nakyo kirala kegamba olabira ddala ng'ekintu musajja atunga ajjayo emiwogo gye kaneeriira emiwogo ate naakola ki efirimu yaffe egenda maaso tukwata ku miwogo gwe tukwata yali anzise luli ng'afuna n'amazzi kakati notuba tukyali wano ono ekyava atambula nga yulikiriika kyava atuula wali ebirowoozo bimutta endagaano kati tezikyalina makulu abantu tebakyawa ndagaano mu buwandiike makulu kubanga endagaano ewandiikiddwa edda yaweebwanga ekitiibwa naye kati olaba omuntu aba n'ettaka nga liriko ekyapa ekirala gwe n'oba n'ekikyo naye nga bagamba ekyo kyekifu kyokka nga gwalina ekyapa bakugamba ekiramu kyekyo kye bakulaga gwe kyolina kifu kyokka nga ekikyo kyekikadde ekyedda neweebuuza ekipya kisinga kiki ekikadde okuba omulamwa saamanya nti ettaka lyengenda okugula kakati omukyala bwamutunulira yambuuza omwami embeera gy'alimu alabika amweraliikirivu ambuuza kiki ng'otunula bulala n'abafu musajja atwaga ate yamanya ettaka lyagenda ogula kwaliko embiranye ettaka lye baamuguza lyali lya musajja busuulwa ekyalo kino kimwogerako si mwangu kuba busuulwa alabika akembyakembya n'abalamu oyo ataba mwangu nawe bugwakusinga tuliko baneba wona osobola buuzaako nti ettaka lya kakati mu kaseera kano kati yekalema omukubidde agambye ono omukyala yamuwa amagezi n'amuga akyalina okukola kwe kulekani asooka alabe kalema ye yamuguza ettaka azikozesa kalema bwe bamukubidde mbwe sente yazijjawo kuba omuntu agenda okutunda abeerako n'ekizibu oba obwetaavu awayagala okulekani attaanya kaakani no sente zirabika musajja mukulu yazikozesa dda efirimu egenda maaso katulabe gye bigwera ono ng'asooka ayingira mu nju munnange asooka amanye kikyayinza okulekani kyazzaako eyalidde emiwogo ali wano okwekatankira kyaliko tanafuna kimulemesa kyonna nembwa tagiwaako kale emmere nenkalu nayo oluusi tugirya lwakuba mbeera akasente ke kataba ono bwe yatandika okulya genda okubuulira olubuto lumusali wankubadde muwogo akaluba muwogo ye yekiise mukabuyi muwogo omusajja agenda okulira afa emiwogo ate yagimalawo emiwogo yagimalawo emiwogo teyagimalaawo kumbe busuulwa yewiri bafoosi bazanye tazanya mulogo w'entwetwe muzibu nnyo n'atema ono jjukira amuvumya ebigambo bingi n'amugawo ni omuvuma naye neegendereza mulimu abasajja abateemoolerwako munnange nga wayita ennaku 2 tugenda maaso nga tujja tudde wa musajja mukulu ali wano kalema yatunda ku ttaka busuula lye yali yamuguza enkyayi kanono naye we yaligula n'amanya nti busuula si mwangu kwe kusalawo ettaka naye alitunde kyokka gwe yaliguzizza busuula yamulumbe lwa mpaka n'amugamba nti ojja livaako
kakano omusajja mukulu aba ali eno oli mwamba kati nga mbuuza kiki kye wakoze ettaka li oyinza otya okuleka ndi otunda ettaka ssebo oli ku ttaka wamugamati oli musiru ogenda okwetegereza ekyaddirira kwe kuyombagana iddi oli muyayi kati ngamuga ettaka walinguza kwe naliguza ddi sikwate n'agamba gundi gwe weegendereze tegeza kati waliwo awulira oluyogaano ngenda kulirira kati ng'agamba ettaka ndi wakulirimirako bannange tabuki omusiri gulaga lwaki mugenda maaso ne muyombe lwaki muyombayomba kati nga mugamba amalabayo enteze omusajja namugamba ettaka ettaka alinguze ettaka n'alinguza kuli twategeragana ne muwa ssente wagala miliyoni 2 okiwulire nenkwata miliyoni 1.9 nengimuwa mukashi olabye obusiru bwe nesigala emitwalo 10 omwami ono yefuula manerenda olwatuuka olunaku lwomusasula neyekweka wulira sente zo nenzikwata nenzitwala wa chairman era gye zirigale wa chairman kyokka maze okufuna omuntu ansasula owulira ababbi b'ensi eno tisa olya amagezi laba ettabu aye tebeeyodde abasajja abagezi yamuguza ettaka miliyoni 2 kati mukumuwaako emiliyoni 9 sorry emiliyoni 1.9 oli namuga ezitukanga ennaku z'omwezi bweziti nga tozimazeeyo oliba tokyabanja kati waliwo abagezi abo omuwase n'atandika okwekweka omunoonya omuwa balansi nga tomulaba kumba abuzaabuza ennaku ziggweyo then alyoka akubbe sebo nkubye onjodde nze nannyini ttaka nze gwokuba amaanyi gange tegali mu kuyoola naye keŋŋende nedde omusajja atumazeeko naye bumazi kanyaga tajja kutumanyira bwenkanidde awo toyoola oli muleke tomuyoola muleke omusajja gwokuba oba omukuba oba okuba mayembe kuleta buzibu twala eri oba aliesa abantu abo abanakani abaliisa akakanja omusajja bomubanja mwesonyiwe obulamu tebusinga ki twala ere gundi towakana munange oyo omusajja si mwangu oba si mwangu nange njoola siri mwangu naga nkubuulidde si mulungi mu bikonde naye mulungi mu kirala ankuba onkuba kale onkuba kale enkuba engeri gy'onkubyemu ketulabe mutaka ng'ayitawo kati aba agenda kyava oyekwetegereza erudda ye lwaki nkaana naawe bw'atunulatunula erudda nga siwali aliwo kyava akyama kwe kulingizalingiza nakakkana kati si kwe kutandika okuyoola ettaka waliwo yalinnye wano baalina sira byankuba ebigere byerambika bulungi ettaka agenze nalyo naye wabaddeyo omuto abadde alengera esayidi eri abadde asiba mbuzi ku ttale kwe kudduka oli omusajja bamumanyi kukino ekyalo bwakuyoola ebigere ayinza okuvunza ebisinziiro si mwangu munange nze akasana kandi bubi akasana kagu nga tujja tudde erudda zenkuŋŋanya musajja mukulu kalema malembo okyo akasana oluvannyuma lw'okulwanagana ne busuulwa ye tannapowa era ekyokulima kyaliko era bwe twogerera agenda maaso n'okwetegekera nyina bye njagala osigawo njagala olabe yokya kyobola bikuŋŋanya mbyokye kale naye kangende ekeno nfune ku kyokulya nange nzija efirimu egenda maaso kale yikati omuntu oli ogenda mukolera ki kakati ono ng'asooka naye amujjukiza naye waayi amala tetuganye ettaka lino waligula naye omuntu gwe bagulizaamu epankirako nti alwa agaatofaayo manerenda obuyaayi agamala kagakola ki gazibu ekyo kye baakoze ekyokwagala okummanyeera nyanja n'amalaalo ngenda gaziikula oba gasiya muyiwe eri muyiwe omusajja n'agaatowandikutte ku malaalo ago n'omuntu okuguza egundi kekiko akakomera bwendi akayumbayumba bwendi baali bategeeraganye mu kumuguza ettaka ndi yalina okuteekako bbugwe naye kakati ekyo takyakirowoozaako omusajja ono kamwefuulidde kubanga n'okuba ni mugula ettaka lino bwe yali muguza n'amugamba omugenzi asigalewo yalinga amuyamba
Mwami Busuulwa ng'ayole yabadde asiba embuzi Tuwaki. nga tajjanga amugamba nti Busuulwa mulabye ayola ettaka mu lujjaalo. Towana kadenesi. Olaba? Nankugambye nti Olaba kyegambye nti omusajja oyo kwomubye kati kyazzaako kya kati kakuyodde ebigere agenda kwokya omuliro mu bisinziiro. Ndoza kati ekiddako kimanyi. Olaba Busuulwa mulogo ate baga atalogangako n'alemererwa buli gwaloga amufuna. jo yanjagaza. Ne bannange kati ye Busuulwa omuntu agenda mukolera ki? Kani gamugamba nti ekyo nagenda tuyomba naye tomuvuma olina mwegayirira bwegayirizi. Busuulwa ye muntu akubba n'okkiriza buli wakubba n'olemerako oba oyo yakufa. Ebintu bya Busuulwa bizibu ate bw'ogaana okukolagana naye bw'akwesibako obeeko ky'omukolera n'ogaana ekidde okulayi kandi akufuukira kizibu. Ajja kundaba bamuyita Bazanya Wilberforce original names. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kati ayina ekika ky'ensuwa yiye entobombe. Entobombe ng'ajjayo entobombe ye mwalina ebikunkupu byonna. Ngenda kussa mu ntobombe ojja okumpulira. Bazanya Wilberforce egenda maaso firimu. Lemera ku ttaka. Olemera ku ttaka onkuba onjolo neetika onswaza onvuma omutwe. Kati ng'ateeka ettaka lye kasitaako ate ettaka lyo n'aliteeka mu ntobombe. Ebigere bijja kusiiwa bijja kubabuukirira bijja okubaluka. Kiwafudde. Bamugamba kimwolodde bulwazi. Tebanneerijjako. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ng'asooka akwata entobombe. Ng'akwata entobombe. Nga tadda munda nayo. Ebyo bye weerijja oba ojja kitegeera. Musajja nfuukidde ekizibu. Musajja nfuukidde leenya. Munange musajja mukulu akomawo ewaka n'engeri gye bamugambye nti bamuyodde ebigere naye kennyini alinga atandise okutyawo. Alinga atandise okuba ni ewaka wano atyawo. Engeri gye yayoleddwa ebigere kyava atuula wali. Kati n'atandika obirowoozaamu. Yatandika okulowooza ebizibu byonna bitandikirawa. Sabbiiti emu emabega musajja atu engeri gyali mulimi yali agenda maaso akuŋŋaanya eminwe egi yali ava mu nnimiro akuŋŋaanya eminwe agenda maaso agiteeka mu kisawo agenda maaso n'omulimu ogwo wezaaleetera musajja mukulu ono. Musajja amutawaana nnyo ku kyalo kuno era abantu bangi bamutiira ddala olw'omuze gw'alina ogw'okuloga. Ye Busuulwa ndagamba eziva mu kingano wagabasaawo aganyirira kati wansaawo Kingston Film Production kireka era nga ba Kingston Film Production bali ku simu namba 0700 734173. Ndi ku bwangu. Akano omutaka yakwate kubo najja dungi ng'atandika kuwaana mapaapaali matooke masava. Kakati gwe ngagwatero Kati munnange ng'ajja ng'asooka amwebuuzaako mutaka funirawo omuntu agula. yalina obuzibu ng'era agamba alina ekintu kyali agala okweyamba era ng'agamba munnoono engeri gy'amaze ebbanga eddene ng'ali mu by'obusuubuzi n'obulimi ayinza okumufunira omuntu agula ettaka lye. Alina ettaka ddungi naye ate yeetaaga omuntu ayinza okuligula. Nyezaako. Unyamugamba nti simanyi kubanga munnaye baba bbulooka sibikolangako.
ne munengeri gyoli mbwetaavu bwe naaba nina omuntu gwe nfunye nja mutegeeza oba naye nja kubuulira lino walibasa ettooke lyotunula agenda maaso awaanawaana jjukira mu nsi muno waliwo abantu bayita ab'ekiiso naye mulungi yegano kati omuntu gyako mukungiriza ebintu oluusi emmere y'okubala gubeera kwegamba kakalimi akabi wabaza amatooke era nsobola okukuwa ate munaye okukyalo naye ndowooza biri njakugira kale bwabwe kiina kiina onompaako ku mitooko ndoosobola okumpa ku minwe egyo minwe nga misava yo otunda emeka nti 5,100 mugaggawadde bambi sente muzifunye nno weegenderezanga nnyo omuntu ayogera nga alinga akungiriza buli kyaba agenda mu maaso n'okuleka ndi awaana mu mbeera eyo kiba kikolwa kyakulabika nti kwegamba akusera ono yeewuunya musajja akungiriza ovakedo amatooke endagala ezitaliwa na kuliibwa byonna abikungiriza munnange oluvannyuma omusajja ng'akomawo akomyewo ewa munne oweno genda maaso amuyita amuyita mutaka nga taggulawo mutaka nga ggulawo kati nga tamuleetedde akafuumu ekiro kyenkuba okirabye kyo kyatonye awo nno mutaka nga atandika kaboozi anyumiza emboozi byemubeeko mwe abazungu babalimbira ddala ne babajja ku balubaali bammwe ne babawaamu owaabwe katonda era yakola abo bazungu we baleeta lubaale wammwe ne mulowooza nti nno owammwe muyina musuula eri bbali ebyo byadda agenda maaso omusajja atwalaga mukama nga bw'ayambye era buli kimu kyonna enkuba okutonya kwa mukama yakkiriza kumbe onaagamba nti oli ku lubaale w'abazungu kyekindeese tewanfuna kati ng'asooka amugamu naye mbadde nze nkulabe ekintu kye twali tuteesezzaako ekyettaka okulitunda awo n'ofuna omuguzi olwedde waliwo ettaka lyeyali ambudde kati lyeyasasudde kati ng'agamba nti omuntu gwe nali nfunye muguzi w'amataka naye yagambye alina ettaka lyaguze kati agenda noonya akasente akalala asobola okuleka ndi agula n'ettaka eddala bw'anaaba afunye ayinza okugula eriryo nkunoonyezaako naye era nange munaye situdde era nkyakunoonyeza naye omanyi omuntu okwesibako ng'akulaga nti atunda jjukira bino byonna bye tulaba musajja mukulu agenda mu maaso bambi abirowoozaako ebizibu bivaawa nebikuwamu tosobola kumpa gwe sente ezo n'olyegulira kubanga kati awantu kati ng'agenda maaso ng'amugamba naye omanyi engeri gye ndi mu bwetaavu bw'obanga olina akasente akataka lwaki tokaguze ettaka n'endiguze kwegamba munnange engeri gye kiri nti n'oba ofunye agula n'omuguza nozaawo ezo munaye ndi mu bwetaavu bwa sente muganda wange wulira ebigambo bino mutaka yategedde n'okutegeera ni ono yatunze emmwanyi omuntu bw'atunda emmwanyi akasente kabaawo bw'obanga olina kyogendo bw'obanga wali awantu wasaba osobola okulimirako emmwanyi zo osobola okuzitereka mu ddakiika wulirayo gadde tunda sente zenzitunda si nnyingi naye agenda maaso amusudiyiza yo sava naliraba naye ne sente z'olitunda nnyingi leka naawe kalima olwokuba nga ntunza kizibu obadde oyakumpaawo sente mmeka nja kuwamu miliyoni ng'emu kitundu alikanaatendeka kalima naawe kunjereka bujereza newankubadde njagala nnyo sente tugenda maaso kati litaka nkwate bukwasinguwe leka ate naye kumpisambwisa maaso litaka osobola ligula miliyoni emu n'ekitundu kulwokubanza okusaba wano obuyambi nti nolowooza nti nondi ndiokale ndi bubi nnyo ntunde n'ebyange nkugabule bugabuse kakati kyengenda okukola kaneebaleebalemu ndabe tujja kuba tuddamu kaneebaleebalemu ndabe akasente kale kamala okavaako eno kale sa ala okulaba ate ekiddirira kale fuba okulaba ng'onjiyiza ettaka ssaba yagala makalema naye si mwebafu
Kalema simu ebafu. Kalema ali mukumulemesa naye alabika ettaka liri tayagala ligula. Kakano omutaka bw'aveeyo musajja atandise kunjerega bujerezi. Kirabe kirina ssente kyali. Gala kunfootola. Ettaka tayagala kuligula ayagala kunziba bubbi. Naye nga jjukira oli gwagamba gula ettaka tannamuga nti njagala. Mulemedde kaganfunira abaguzi gundi weegendereze nnyo abantu abamu. Oluusi kigambo kuyamba kyani kuviiramu obuzibu. Kati munenga wajja wayita olunaku lumu. Era musajja mukulu ng'akomawo luvannyuma lwa lunaku alu. Gala kukyasa ekiko bitali byangu. Singa kati omukyala Kalema wandigenza okuzukuka nga kacyayi. Kati nga mugamba olaba ebizibu by'ofuna nga tolina mukyala. Yaliwo. Omukyala bw'aba waali munange ate si yani badde alaba. Naye n'abakazi b'ekyalo baba b'amaanyi. Kanzi genda. Omukazi okwasa enkwe ezo nakyo baaba. Kukiriwa kyonna. Kati abadde azze kulaba oba kye baateesaako mbu kyayiseemu. Okunfunirawo ku ssente. Kati nga bwe wagamba okunfunira kasente. Biriwa byonna. Sente ki? Sinez'ettaka. Sente z'ettaka tewagamba okumpa sente. Kamu eddagala y'ekiwanga weerabira nnyo. Kani gasooka amutegeeza yandibanga mulwadde wa mutwe. Gw'ate omuntu okutuuka okwerabira ebigambo bye wayogera. Tulowooza ku bintu bingi. Kani nga mugamu neemanya engeri gye ndowooza ku bintu ebingi omutwe gwe gwandibanga gukoowa. Naye bw'ogamba mbu simanyi nakugamba ssente z'ettaka waliwo kye nagamba ne ngamba ssente nandikwaddeyo akamu ekitundu bwe mba nga nkalina. Ekyo tewakikkiriza. Kani nga mugana naye waŋŋambye ssente ogenda zimpa. Ssente. Funyeko buntu obulala mwenzissa. Ono naye bwe yalowooza ennyo n'agaa ssente alabika azikozeemu ebintu ebirala. Omanyi waliwo omuntu gw'olaba nga tojja kubaira mwankulaganika naye n'osalawo omubuzebuze n'omuwanvuya omuntu oyo otera omwejjeko kati yamugaa ssente naziggyeewo. Mutaka era n'asigala nga bantu bano kale bantu mwe mweyisa bubikumbe Kalema ayagala kumwejjako omusajja ono kubanga gye yamugambe alinawo kamu kitundu leero n'akomawo ssente namugamba naziggyeewo. Naye ng'oli okumugamba akamu ekitundu yali amwejjako ate era baawukana tebakkaanyiza kukamu kitundu ako. Kati okomawo otya enkya n'ogamba mbu ate ssente ozikimye ze mwateesaako emiliyoni 2. Ono yamugaa siziriiwo. Abantu abamu ne bagamba obulamu bwamwe tebabuyingira naye babwesoga bwesozi. Kati gwe tegeera ebikolwa by'omuntu ojja okumanyira omuntu eyeesoga obulamu bwo. Era omuntu ayinza okwesoga obulamu bwo n'ofundikira ng'obulamu bwo si bulungi n'akamu. Efirimu yaffe egenda maaso era nga twagala tumanye oludda gye biggwera nage tulaba gye bayita omulogo w'entwetwe. Kati yatambula agenda tagenda atambula agenda tagenda bw'alingiza atambula bw'alingiza agenda tagenda kati kwe kutemera wano n'ateme nadde manju ewa Kalema. Kati wadde manju wa Kalema kwe noonyayo omanyi omuntu okuba kale nga simu tomuyinaako buzibu. Mwegendereze nnyo abantu. Omuntu akuloga tekisaana kubani oba tekimala kubani wayombye naye naddukire manju agenze n'essaati y'omusajja kale okulabula eri abantu abalekaaleka engoye owoza lugoye lwo baalubbye. Omuntu gwe babbako olugoye weegendereze oluusi omubbi w'olugoye taba ng'agenda kulwambala kyokka babeerako ebirala bye baba bazaagaza. Kati musajja batuta olugoye lwo olw'oku mubiri ye tamanyi ng'akomawo enkabambe ye ng'ajja enkayikulu ng'agituma ewa Kalema. Ajjayo enkayikulu n'agituma ewa Kalema. Kati ekiro nga buzibye efirimu egenda maaso. Abalogo bali mu nsi bananga abalogo baluga bannaabwe. Kati ejje bigwera
nga buwungeera. Kati musajja mukulu aba yeebase Kalema agenda okuwulira ani asumuludde endirimbo ya Musuuza. Agenda okuwulira endirimbo ya Musuuza. Endirimbo ya Musuuza. Endirimbo ya Musuuza. Sooka olindeko. Endirimbo ya Musuuza. Endirimbo ya Musuuza. Ha! Hey. Waliwo asabulira wano endirimbo waliwo ekintu kyolaba kale nokyetegereza ng'onookinyumiza gwe yatakirabye enkayikulu apaana olugine lweggala Kalema ani ayita Kalema enkayikulu yayita Kalema agenda owulira eddoboozi eriva emabega ekimolome nange efirimu egenda maaso kibadde kirooto ebirooto ebimu bwe mulabanga ebyentiisa omuntu yenna ng'abeerawo ekinaatuuka mu bulamu bwe ekitali kyangu bulijjo ebirooto bye bisooka okujja nga byesomba efirimu egenda maaso ebirooto bye bisooka okujja nga byesomba ekirooto kyafunye kiyigula emmeeme egenda maaso ebigambo byange bintugamba kati munne ogenda okudda eno waliwo apaakinze munne kwagala naawe nawe bannaye lwaki n'ekintu kino tonfaako kani nga mugane kati gwe naye nkutwalewa naawe kwenna omutwe kulinga ensunda y'akamooli nonamwe waki temufuna sayizi yammwe kati kumubala omusajja mukulu wuunajja sajja mukulu ajja atambula kati yanyeenya omutwe ava ku lubimbi alabika nnyuse ajja anyeenya omutwe alina kyatategeera kiki ennaku zino tebakyayagala ssente nga mugamba ekintu ky'omukwano tekibaako ssente kumbe ono yasanga benyumiza laavu nyaba okola ki mutaka aba kyeyogerako bw'alaba oli nazzaako kati ono yamusanga omuwala nga natandika okwemuulamoola kani nga mugane wakulu otya bannaaye yinze oleeta amazzi gulya nagamba omuntu gwe nagambye ogenda oleete kwegamba ku lwendo lw'amazzi tulime nga bwe tunywa tewakomyewo olulimi n'olunda olubimbi n'olundekera oli mubalenzirenze eno kani nga mugababa omulenzi oyo nze simanyi lwaki aneesipaata waliwo ekigambo kye bakozesa ekyokwesipaata kani nga mugasooka okwate olubimbi basazeho balunyuke kubanga omuwala obwedda ali ku bibye muganda we mwala ali mu bulenzi ate nga brother tamwagala ddala kendi abeera mu bulenzi tugenda maaso era bannaffe nga bakwata kubo babe nga boolekera okuba ni batuuka ewaka efirimu yaffe gye tulaba egenda maaso kwe kuteeka ali obukumbi tongaki kati nasooka nambuuza naye kibwakimu abeera ku kakobogo oyo omwagalako ki bana ebintu ebimwesiba ku bantu ate nakyagenda kuyamba sooka weetunuulire omuntu gwogamba tomwagala obeera naye obudde bungi omuntu gwotayagala osobola omuwa obudde obwenkanidde awo omanye ebintu ebyo sibyagala kireka kyekyakujja ewa taata
tala kye yava kugoba obengo jeno obengo ofuna ku magezi ate otandise kunoonya busiru bwokka kalabe katambula ng'okusiruwala leka sitankubuulidde sajja kyava ateeka wano ebyambe bye budde nga butambula tugenda maaso kakati munange ekiro waliwo omusajja mukulu eyajja ajja yezinze yenna kwegamba abali tosobola kulekani otegeera muntu kyazze ajja bw'ayita kalema kale ani ayita kalema kwa nini yamepita kalema umuona ataka kintu gani hapo mutakaja yezinze mu kisweta aja yezinze mu kisweta ogenda okwetegereza engeri gyasonga yalengeza ati alinga alina kyabala kati kumbe kalema ali ku nsonda nga alengera mutaka najja nakuŋŋaanya walinnya ekisinziiro ekibatu kyekigere wonna no tojja kumpona ebyo byonna bigenda okwera musajja mukulu yali alengera nagaani bwotyo bwekikoze nkaini bwotyo bwekyagadde ojja okukitegeera kati munnange obudde butuuka okuba nga obukya embeera zitandise okulabika nizikyukirira mu bulamu bwa kalema era waliwo ekintu kyatandise okulabika ntategeerererako ddala olwo nno ng'otambudde mu ttuntu mbadde nnyina obusongasonga bwe njagala okukugambamu nga nkulaba n'enkumbi wenda kulima manye nakowawo mu bujanjalo bwange anti nga ndaba ndi wano olwo neŋŋamba kakobogo akeera okulabika ndi agenda okulima musana kalema yakeera mukeere alina ensonga gy'ali agala okulabika ndi amuyitiramu kuba waliwo ebintu ebyayite biri bingi busonga butono nnyo ate wuuyo ngambye ogenda kulima kati kalema yagala amuyitiremu ebintu bitandise omufuukira ebintu bwajje wange naŋŋamba nti alina ettaka lyatunda wuliriza nnyo emboozi eno byonna gye byatandikira nga munnaffe busuulwa bwe yagala okumuguza ettaka naye ng'olubereberye kalema ye eri talina kigendererwa kyakulabika ndi agula ettaka ola ettaka nga ddungi nga ettaka lino ndowooza nnoonye obusente nkoleki ndigule kakati busente obwo nadde nkoze eki mbufunye nga njagala muwaamu ssente naye ekyanvuzijjo enviiri ku mutwe ate ekiro nalina ebirooto bye naloose bye sitegeera ndoota omusajja ng'ajja bw'ati ebintuntu obuwanga ng'ate ngenda okukola nti ndaba busuulwa yennyini ng'ate ayoola ettaka mu luggya lwange ne sibitegeera sabitegedde bulungi kale busuulwa ki gw'oyogerako ono yennyini ono yennyini waffe owakuno bwatamanyi muno lwa mulogo yata ne mwannyina n'afuna amajiini omusajja atambuza emirambo kya bulijjo omuntu yenna embeera bwe musuka kabako mukwano gwe gwayinza okuleka ndi agenda maaso n'amubuuliramu ebizibu bye ng'onoonya okuleka ndi oweebwa amagezi ogwa mwannyina we tebagulwa bantu mu kaseera kano ono yamugamba nti tugeze okuleka ndi okulagana naani ne busuulwa busuulwa si musajja mwangu ekyalo kyonna kimumanyi nti mulogo busuulwa bwakya ku makya natta mwannyina era baali bakayanira ku ebyo ani alina obuyinza ku ttaka eryali lyasigalira ettaka lino lyennyini lyeyagala omuguzi ono lyali lyabajjajjaabwe kati muganda wa busuulwa ne bafunamu obutategeeragana ne mwannyina lengera busuulwa bwatta muganda we n'amulabika okuba nti ayagala afuna amaanyi oba obuyinza obw'amajiini kubanga ng'ebiseera ebisinga gaagala nnyo okuyonka omusaayi kati yeebuuza ku munne kikyali alina okuleka ani akola mukadde kano naye ng'egye kiri muno yagenda okukuguza tomanya biyinza okuba obulungi nga ono munanga teyagala mumalamu maanyi kimanyi omanyi omulogo
ayinza okuguza ate munnange engeri gye kiri nti omulogo aba muntu w'omutima omubi ayinza okutandika okulabika ndi akyama omutima ebintu ne bivaamu okuba ni si birungi nzija wano tulabe ninga bwe bubusonga bwange nenga wokirowoozamu ono yamuganga tonakulabika ndi omugulako ettaka sooka olowooze nenga musajja wattu kalema abadde atidde okuva yagamba oguza oli ettaka aloota obuwangwa aloota ekiki tamanyi kikigenda maaso kale nno ewayita akabanga mutaka yasalawo ettaka n'aligula era mu kuligula naye n'agala abeeko baalitunza wakati okubani akasente yali akeetaaga gwe yaliguza byebizibu ebyaddira bye twatandise nabyo musajja twabadde atudde ng'abirowoozaamu engeri yafunamu ettaka eryo kwega waliwo obubonero bwali bumwoliko okulabulwa tandisi Eunice Igwe ye director ekifaananyi kaaka ne tujja tutandikira Makedo tabagamba bazanye Wilberforce ono gwe mwakazzaako Lucas Nobo mwana muwala wuno agenda maaso yeetegeka nga bw'omanyi omulembe guno gwakwepepeta omuwala yenna atakulukunyiza pesi tobaako woyinza kulabika nti munange odda kale ne tulengera omukyala wuno atuuka omuwala omulala abajja ogenda okwetegereza wajja waliwo aliwo ali mu kwepepeta yeepeterewuna Dr. Mawazi kusikurene ono ogenda okwetegereza jebali kani ngasuka mbuuza nnyabo oli otya nkweni gye ndi naawe oli otya nnyabo ngeni gye tuli kani ngasuka mbuuza owa wano waali owa wano taliiwo ono kwe kusala wakyuka zeeyo mbu bw'anaaba akomye wajja kudda sooka olindeko nnyabo kani nga mugamba nti wa mwami waakomawo mugamba ani Evelyn natera okubeera Evelyn omwami wano omuyita otya kweni nze mukyala we nkwendi kacyoka atugenda fumba babiri mwene ennyumba olwo batukole tutya ono kwe kwepalawuda nga weyeeyongerayo kano kasigala kamusekerera jukira tukamanyi kanyina ka loodi oli azze anoonya muganda we kane kamugamba ndi wawano omuyita otya kweninze mukazi we kweninze kwe mukazi we kwenaatera okuba kati mwe musajja mukulu unajja akomawo abadde alina gye yalaze tumulengera ava ku ttale ajja atambula mpola mpola kati kumbe ne gwe bagobye naye wuno akyusizza katonda aba agenda okwetegereza Evelyn kiki ate ng'otambula mukungu jjo oddawa obadde wakyali muti omu okutu kani nga mugane lwaki otandika okuba otambula mu magezi kwendi kiki ate kani ng'agamba nti okimanyi waŋŋamba newe otolinayo mukazi yenna nensangayo omukazi katangiira asidi nyenyeni ow'omumaka owulidde nojja owasa omukazi kyokka ate nange oŋŋamba oyagala mbeere mukazi wo kani nga mugamba ndi waka nze siinayo mukazi ewaka ninayo muganda wange gwe mbeera naye panyoko oli omuwala engeri gyantunuuliddemu tenyinza kuŋŋamba mbu si mukazi wo kweni akoze eki katolooza nyinza okikulimba nejjima olaba webituuse ogamba nkyalisa abasajja bonna bonna mukazi wattu yagenda si musanyufu era ng'agamba kirayika abasajja bebamu ate ng'onalayika yakimulaga nti abasajja bonna si bangu era osobola okubakyawa bonna tekakaba kakazi kattu katambula keeyongereyo ono naye kyava akyusa olwadde ewaka alabe ate kiki ekigudde ewaka okutuuka okuba nti mukazi we bambi gwayagala ate mwannyina amubuulidde ebigambo bimutabudde kati kumbe ne mwannyina okumulaba nga yeemetta pawuda alabika abadde alina gy'alaga kyava atambula okuva ewaka akutte buno obusawo bwabwe obutinitini yagezaako okuyimiriza booda yagenda bugenzi nga katambula nga keeyongerayo bwe katunatuna kalabe
oba waliwo entambula endala ejja eyinza okukatwalako. Munnange mwana muwala nga yeesuula mu ddene abe nga yeeyongerayo. Efirimu yaffe egenda maaso. Efirimu yaffe egenda maaso. Mirirawo. Ono omuwala ze wako mugambye ki? Bamupakinga wano. Kanigasooka amugamba lwaki ontabulira abantu abanjagala. Mukazi wange ze Kanigaga mukazi gwe njagala najja ewaka n'olyoka omugoba. Ziwo. Kwendi wayi. Wangamba tokwana kwana. Wagamba toyina bakwana bantu ba layisi. ani agambye ndi Nange bulijjo nonnemesa okwanibwa aba layisi. Kaniga mbuuza ani agambye ndi wa layisi. Kana obuvubuka obutalina makulu. Wangamba obuvubuka bwange bwenkwana si bulina makulu ate weesibye ku bwala abatalina makulu. Tekalina mulamwana. Ono naye waakalabye mbunga kali bwekado sikawera buwezi. N'asalawo n'akazalawa. anya mikwano gyange egijje wako kunno. Kaniga agamba ndi mikwano gyange egijja okundaba gyogoba. Ati gwolagawo. Nendako mukatawe nkutambula. Bano nno balabika beebubira. Laba amaaso ga muganda we. Oli bw'aba agenda okutambula mu tawuni ono abuba. Oli bw'aba bawa abawala abajja nga anoonya ono abuba. Basula mu nnyumba babiri ba Luganda. Ono tabanga akoleza amasiro ga munne. Aleka agayiwamu omuliro. Tugenda maaso. Kati kabaliga aba atambula nga tasanga muwala. Muganda we yatusanga. Kaniga mugambo kimanyi luli muganda we yatusanga mu nnimiro nali sinnamalayo byange. Nirabe nali nkyakubuulira naawe okimanyi munange engeri gye ndabika okuba nti nkwagala. Naye ekintu kino ekyokwagala ng'olabika nga atakifuddeeko nga nkikugamba. Kyogamba Reverend yakuzaala. Wamma gye emirembe gino gy'oyina n'okunyiriraku. Mutaka agenda maaso n'okulabika ndi awaana entunula y'omuwala. Naye ng'omuwala leka si byaliko buli lwayogera oli awulira alinga alusesema. Katukoze tutya? Simanyi waliwo andabye. Kakati kumbe ono yalaba Busulu omulogo wa kuno n'alengera. Busulu atiika bw'omulabo banga alabye. Owa Erudi yodduka buddusi. Abadde akola ki? Kati okumanya Busulu si mwangu. Obadde ogamba ku muwala kale. Ne litambula ne lidda muli. Kati omulogo ng'atambula dda bibye. Kati omuwala wuuno atambula ayulikira mu kabuga. Kati abaagendanga Busulu atamuli mu maaso. Ono omwami si mwangu. Jjukira yabalengedde babadde banyumya kati nga tamuyita. Sookojje nawe Kati nga mugamba nina kyenkwagaza sookojje. Naye nga jjukira ono yamulese mabega. Busulu osobola omuleke mabega nomala n'omusanga mu maaso. mwebale kunyirira. Amuwaanye awo ebyennyirira muwala naye nti kale. Kaakati mulaba otya omuwala anyirira nga ggwe nenkwata amaka nengakuwa n'obeera omu. Kunyirira yayagala amuwa amaka. Busulu anga alina amayembe. Busulu anga alina emisambwa. Busulu anga si mwangu wa kwesembereza. Kani nga mugamba njagala amaka nga kuwe. Ayagala kumuwa maka. Musajja gwe ngato. Kani nga mugamba naye banne musajja gwe olina amagezi. Nze simanyi. Embeera zo otegeera bulungi nnyo kundabikaayo osaanidde okuleka ndi omanyira omuntu nga nze. Omwala ono si wa byakulima nnyo. Kati aba akyaboggoka ne bamutuninga. Obadde ogamba byakumpasa? Ina kuba nga nkwagala kintu kino nkwagale. Njagala nkwagale nga tugenda maaso. Baabo abezanga ne mu nnimiro beekutte beekubye. Ensonga za Busulwa zo zifuuse ekirala. Twagala Tugenda maaso. munnange ono asobole okuwaddiza ettaka lye ate naye asobole okwekunya. Engeri Busulwa gy'ali nti muntu mulogo nnyo.
atambuza kyonna ekirina okulabika ne kikolebwa busuulu okulabika ne bamumala amaanyi kyonna ekirina okulabika ne kikolebwa kyakulabika ne bamusalira amagezi kati muzeeyi ng'abaga mulindeeko awo muninde kenzije muzeeyi ng'abaako waayingira ensonga ennyonnyoddwa bulungi omanyi n'eddogo lino libagezi mulimu eddogo kwegamba oluusi eddogo erisooka okugoberera ensonga eddogo erikwata obukwasi nga terigoberedde ensonga nali ate erudda teribeera ddungi kati mune muzeeyi gye yayingira ng'abaako kyavaayo nakyo abeeko engeri gy'ayamba omwana ono omulanga gwe bambi gukubiddwa gube nga gusobola okulabika ndi gwe gwanukulwa tugenda maaso ne firimu ndagaina tenga lijo okuva mu Emis Productions zigenda mu MK Majestic Plaza level ey'okutaano edduuka liri namba 8 era nga yensibuko y'ebina Uganda wayingira mu ntalo zitali zizo kaniga agamba gwe kola kwata irogero limansira awaka engeri gwe gy'oyambye ono obanga ayingidde mu ntalo era naawe oba omu ku balwanyisa busuulwa kati genda eddagala eryo obe ng'olimansirewo osobola okulabika ndi olemesa busuulu okukola ki okukutuusaako obulabe bwonna kati noono naye ng'amuweerire nga gandi gwe lyenkuwadde ate ojja kulabika ndi ogenda maaso eddagala eryo oliiwe ku malaalo omanyi kigambe kabusuulu ono yali amumwannyina olukwe bwe yamutta mu mbeera yonna eyaliwo ku nsonga ezaali ez'okkaayana ku byekika busuula natta mwannyina kati amugandi ku malaalo ga mwannyina kwennyini kw'oba naye tujjukira bulungi bino byonna bigenda okulabika ne biteesebwa mutaka ali bbali ng'alaba buli kimu ng'akiraba bamuleetedde eddagala omanyi ssebo n'omuloga aba alina engeri gy'atya okumuloga sajja tebantabukira ng'akwata nsumbi ye efirimu egenda maaso ng'asooka anoonya kyakukola ng'adda mu nju yatuma enkumbi ng'ebeya kakandi mu kaseera kano tugenda okwetegerezwa bulungi bannaffe nga bakutte ekkuba okulabika ne bava kati ng'agamba nti ekusookera ddala ngenda kusooka mbe nga twawukanira wano kwe naye gyetuva binaakola oyo omusawo muleke naye tumubuusabuusa awonyeza abantu bangi owulidde gwe kyogenda okukola kwe kutuukiriza ebiragiro ebikuweereddwa ku ddagala eryo era ensobi gy'otakola kwe kulabika ndi olisobya kanzikirire ku malaalo gali kulenga bwangambye so kati kankikole mu bwangu kale bambi tusobola okuwona akasajja webali efirimu egenda maaso tuddemu tunajja kuddamu ng'ayitawo musajja mukulu abe ng'asobola okugenda maaso n'omulimu ogumugambiddwa kubanga ono amugambye eddagala abe ng'aliteeka butereevu nnyo ku malaalo kati kumbe waliwo enkumbi etandise obwambega n'etereera wano enkumbi n'etereera awo ejja etambula ne muvaamu omwana ow'obuwala avaamu yaani tunuulira we yatuukira ge maka agaani ag'akakobogo omala ng'atambula ng'ajja efirimu egenda maaso njagala weetegereze ng'atuula bulungi nnyo ew'akakobogo wali ng'alinda jjukira kakobogo yali amukuba amanda naye ate omuwala ono tukoma okulaba nga busuula yennyini atandise omupoloota era omwala omukuba ng'agaana busuula n'amuloga kati mu kumuloga ate amufudde ekirala kati musajja atukakobogo akomawo okuva gye babadde balaze ne munywanyi we kati aba akomawo ewaka ogenda okutuuka nga waliwo amulinzi naye teri kintu kisanyusa mmeeme nakulabika nti muli owulira ng'obangaladde omuntu eyali yakugaana n'akuvuma simanyi omutwe kulinga ekibamba ate naaba nga yakulinze ewaka yamulangira enkobogo
era namugamba entunula yina entambula ye tebasobola kuleka nti bamukkiriza. Mutaka kati yalabanga omukisa oguze nejjukira gye baalaze buli kyonna kye baakoze babadde balengerwa bulungi. Efirimu egenda maaso. No. Onasonyiwa okutuuza. Kati ogenda okwetegereza ssebo. Nawe obudde bukwe. Mama muzungu. Ono ssebo obwedde amulindidde wano. Kanigamugamu n'ensonyiwa. Obuuzaako negakujja ndabe. Kanigamugamba ekyokujja okundaba kya buzira nnyo. Siweko ne mukyala wange. Kanigagaba naye era nageeka enzigi enkulabe. Nengaaka enzigi ensiibeke n'obigambo oli bye wagamba muneyi nali mbiwulira. Lwakuba olumuntu efuula ebigambo ebyo tubale tubiwulire naye ngamba mbiwulira. Mwana muwala ebigambo yali abiwulira. Era kye yakola ng'amupa ku nkanya ng'amuyingiza munda. Awula agala na kumwetika bwetisi. Yawulira nga kati gwe ate onuntu uyagala kuntuuza wano. Nze njagala we bawummulira. Omuwala ono yali mwangu nnyo. Ekyokubanga yajja okukyala omulundi gwe ogusoose kuba omuwala bw'aba yakatandika olaba omuvubuka omulundi ogusooka kuba gwakubanga bakola ki? Guba gwakubanga munnange balabagana naye tebagenderawo okugenderawo. Naye omuwala ku luno yatuuka ayagala kugenderawo tayagala yatula mudiira ayagala kugenderawo agenderawo. Nga tebajja mu kisenge. Era omuwala ng'atuula bulungi nnyo awava akabasa. Banaye mwana gwe bulijjo simanyi nti osobola okumpa omukisa. Kati wakinga olabika otuuyanye. Gy'ova obadde otambula nsoose nonaako muneyi n'obeera ng'oli fresh. Ate muneyi wengeri gy'oli nti otuuyanye ate oyinza okulabika nti otwala otulo otwange. Owulidde nomalako emirembe sooka ogende weetereze okomewo tulabe we tulaba. Egenda maaso. Omuwala ng'atandika kunyinyibala n'asituka. Kaakati omuwala ono bw'atandika okunyinyibala, mutaka wuno ng'akwata mazzi genda manju kunaaba. Kubanga omuwala amugambye asooka anaabeku. Efirimu egenda maaso. Munnaffe ng'ayingira manju ng'agenda maaso atandika ekyokunaaba. Atandika ekyokunaaba. Efirimu yaffe egenda maaso. Efirimu yaffe egenda maaso. Kati abaana aba ate eddagala ne limusobokako mu mpale. Abadde yeetema sipeeya ku kyokunaaba. Kwe kujjukira nno omugaso gaadde ogw'eddagala lino okumansirako ewaka asobole okwetangira obulogo obw'omusajja oli omulogo. Ye bino nabyo omanyi kintu mukazi kyakula bulala. Katonda yatonda ng'omukazi kyobola Katonda yagamba ku nsi kuno oyina okutya ensi naye singa okutya omukazi ate. Omukazi kintu kirala lyessanyu ly'omusajja ate nga zembooko z'omusajja era. Omuwala lengera bw'afuluma bw'afunye emimwa bw'atunulanga bw'ayagala. Kyokka omwami eri gyali ali mu kupapa anaaba kuba kyasuubira amanyi ajja kawundo kamulume. Ennyimirira yokka omuwala gy'ayimiridde. Taka yeetema sipeeya nga yeetema sipeeya. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Omuwala ng'ajja mutaka ali munda nga tajjaayo ddagala. Kino kikwoleka ki? Mutaka ono bwe bagendedde ku musawo wabadde we yabadde alaba Busuulwa era na buli kiyadde agenze okulayika nti banona Busuulwa yategedde nti abulabe gyali. Kaakano alina okubalemesa mu buli mbeera yonna nga sibalinawo kye baakozesezza amadagala ge babawadde.
era omuwala ono okujjako wano ayinza okuba teyazerwa kwagala kubanga ekyaddala bwe basimbayo okulagaana omulenzi ono kwaba kwevuma kati wayinza kuba nti bazzeemu okulekaani bakwatagana enkolaga nteyinza kumala gajja bwetyo. Tugenda maaso ne firimu yaffe era twagala tumanye oludda gye tuggwera kati ate munnaffe ye ataafuna kubuzaabuzibwa Kalema yakwata kubo kwe kujja butereevu nga bwe yagambiddwa bw'alina okuleka nti bw'aba akola. Efirimu yaffe yiino ng'atandika kwetolola malaalo abantu abamu batandika okukola ebikolwa eby'obusezi obulamu bwagalwa bwe bagaa nti bugenda buli kyoba olina okukola afazaali okikola. Munnange ng'atandika omukolo gwamutute ng'ajjayo ddagala. Kale muganda utaddamu okugira tulabe n'ayiwa jjukira ettaka lyali yaligula malaalo gali wakati mu ttaka lino kati atandise okulabika kandi akola ekyo nga bw'ateekeddwa okuba nga akola nga takwata kubo kweyongerayo asazewo yeeyongereyo. Efirimu egenda maaso kumbe mukuva wano eddagala litandikiddewo okukola liri mu transformer kilo zonna apapa abenga agenda maaso abenga akola ku kyokubanga okwetaayamula alina okwetaayamula. Kale munnaffe tumulengera mu kupapa kwe alina ogenda maaso n'okulabika kandi akola kyonna kyasobodde okubanga yeetegekera kwawa zikyalimu neno n'okumala okunaaba n'odda mu z'otuuyaniddemu ate obanga atanaabye ng'ayengera. Bebi oli eno nange neyaleeta kigambo kwagala kuno aleese okulimba kyovulaba okuwagala kuno ate kati kwavudde mu bwakatonda ne kudda mu bwokwonoona kuba kati ebigambo byonna ebyogerwa gw'oyagala bebi daddi kuba ate daddi aba kitaawo kati oba oyagaza ki kitaawo bebi ogenda kyuka abadde yeetegekedde weetegeka kya yagifulumirawo ogenda tuuka ebweru ogenda okwetegereza mutya abakye mwakoze mwatandise okumanyira kati gwe otuuse okufa nga tolwadde bulwadde bwonna mugenda mutya mundeetera eddagala mulogaani kulogondabe olamu amaddu oba oli awo singa eddagala lyalikozesezza bulungi ebyo tebyandibaddewo ono ye yakolerawo nga tannatuukaka kati agenda otuuka ewaka nga waliwo enkumbi ekola ki wano jjukira n'enkumbi okugwa mu lujja modula eyo sikiba kikolwa kirungi era tekirabika bulungi n'akamu kati ng'agiteeka wali bw'ateekaawo enkumbi n'etambula enkumbi yiino enkumbi neyeekasuka enkumbi nedda wano ono aba ali mungi yawulira ekigwa nkenti ntamidde musana gunjokyeza nnyo tugambe apaana waliwo ekirala kye sinnaba kumanya lwaki kino ate kitandise okuba abaginunna kwata oluyi musajja omukulu ku bulamu bwonna ettaka londako ekintu olwire bamukuba oba si kyo omusajja naye amwongerezaako ekigambo ekirala ekyo kyokka kunamanyi abalazerevo maturity yabalaga maturity kati ono yajjana ekintu kino omusajja wenjiridde tulabe nange busulu omusajja busulu aze kyankoze
musamba Busura lakyali muntu busura okimanyi twageze nuna ddagaliro ga muntu. Kakano bageze nuna ddagaliro ga muntu naye nga busura musambwa. Kati ensobi gye bakola. Bwe ntuuka ewaka nsangawo enkumbi njiwummuza wali. Okufuluma mu nnyumba ng'enkumi teva mu busu. Ku kintu kyanyumya ayina ate akalala kabuuse akayingo akempita kwogerako n'amaziga kuba biswaza ate ono muntu mukulu. Nziruka wano. Kati ng'amugamba naye nagenzo gira ntuuse eka n'abeera ndakyogerako. Nzi. Kyasanze ku buliri nakyo kirala nnyo naye nga jjukira abadde ekyatannaba kunnyonnyola nti eddagala teyalikozesezza. Nokola. Dayo wa musawo. Omusawo abayambye atya kuba kati egezo eririwo lyakudde eri musawo. Omusawo yine essimu ye. Ye namba yenjina. Efirimu egenda maaso. Kandita. Balina okuddamu bamukubira essimu. Naye mumanyi Busulwa ayagala nnyo ettaka lye. Tukumanyi lwaki. Busulwa olw'okwagala obuyinza yatunda omwoyo gwe sitaani. Kakati mu kaseera kano nga bakwata ekkubo nga bakomawo. N'atuuka ono yabagamba ekintu kimu. amasiiko Ekyamazima ebintu bino si byangu. Kubanga Busulwa oyo omanyi yagalanga nnyo amaanyi. Abantu bangi babeera gye baba nga baagala nnyo amaanyi. Waliwo omuntu ye nga yagala maanyi buyinza. Obuyinza kitegeeza nga buli kyoyagala okifuna. Oba kyoyagala kibi oba kirina be kikosa naye nga obuyinza obufunye. Kati oli omwami teyafaayo yasaddaka n'omwoyo gwe okulabika ndi afuna amaanyi ago. Okunguza ettaka eryo ng'akimanyi bungi. Kati ono teyamanya nti omuntu amuguza musambu oli takyali muntu. nti alina obuyinza eri kintu kirala nnyo. N'akakati lwaki yanguza ettaka ng'ate yali akyayagala. Kwini abantu basinga batwe baba akujjako akasenteko n'okamuwa ng'osiimye naye nga ye kyakuguza akyayagala kibe mu ngalo ze 5. Kati omuntu oba olina okwegendereza omuntu aguze ekintu ddala mu butuufu aba ayagala ekintu ekyo akiguze. Mulimu omuntu aguza ng'olaba ensi ng'agikiise era ng'awula n'okwagala tayagala. Busulwa tebukyalina maka. Kati jjajja. Tugenda maaso. Eza okutwaza wamu byonna ijja bbanga ebiwedde. Kyembagambe kyekyo mumuddeeyo mutekere olunaku lwakujja kuneebaza. Kale jjajja tujja kuba tukomawo. Kale no ng'amaze obabulira buli kimu kyonna. Tadda. Era kyakakasiza ddala nti mu kaseera kano buli kimu kigenda kutereera agenda kikolako. Era n'abagamba mwe mweteeke kudda kuneebaza ebisigadde mu bindekere oyo asoboka. Kali musajja mukulu aba ali wano ku maanyi g'alina akimanyi ntedde asobola mukwatako aba ali ku miwogo gye. Ani ayagala okunnemesa emiwogo? Emihogo kati batandisa kuvugira no mipiira. Leka nkubidde mu kyayi. Kyayi wange baagala kumuyiwa. Saagala muntu nno kunnemesa. Ali ku mimonde. Nali emimonde. Hati nali emimonde. Aba ali ku mimonde. Mwana wa muntu ki? Ayagala okumanyira. Kakati no kumbe naye aleka bamutandise. Ekituufu ali wano yeeyombya. Ekipiira oba bivugwa baana kale ekipiira kiraba ni kivugwa mwana ekipiira. Naye ani avuga ekipiira kino ng'ali akivugira wendira emihosi gyange. Ali mu kulya emihosi. Babasooka bagulirako mipiira. Yeeyombya. Saagala muntu kummalako mirembe. Saagala mwaka gimala kuba eri abalala. Nze mwakandeka. Manyira. Nze sizaala. N'ayomba. Efirimu egenda. Ne bannange. Alinde gwe yiye erabite kusi. Kati yalaba. Entaana yono kabagisime. Kati kwe kuyingira munda. Asooka ajjayo ebinankani byalina ebikolwa bye. Baleeta. Yafuna ekyekango teyeri yali amukanze ye muloga atakangibwanga ko muloga atalogwanga ko bamuloze. Kakyakayisaawo. Kakyakayise wano. Saagala nno bintu byaku. Saagala bintu ebyo.
saagala bintu ebyo. Efirimu egenda maaso. Yafuluma. Yafuluma. Kyava atunulako erudda n'erudda. Yatunula erudda n'erudda. Nkendi mulayika mulina kye munjagaza. Kiki nti mulina kye munjagaza? Alina kyalaba. Talina kyalaba. Mulabika muntandise n'adde ndowooza baana. Nekire agenda okukyuka. Agenda okukyuka. Kati omanyi kyasinga omumala amaanyi ekifaananyi kyalaba. Kwinisa okulindeko. Emyaka 7 emabega ekifaananyi kyalaba. Yaani firimu wano weetandikidde ebyokutandika kwa busuulwa. Emyaka 7 emabega muwalajjana gwe tulaba oba amulumbye y'ono. Muwalajjana lunaku lumu agenda maaso ali mu kuteeka amazzi mu mawaanyi nyibadde. Owa. Akayidde kaliwo. Saba kamere. Mwanza nisukula. Kansooke mbuuzenga. Adde nakyo okutunda ettaka ery'emmangeri. Kati ogenda okwetegereza atandikira mu Luyombo. Sitera noddo tteka. Ng'amugamba lwaki wakutte ettaka ly'emmangeri kyentegedde ndi lyatondeddwa. Kati ono yali mwannyina. Kani nga mugamba n'essoko olindeko. Otandika otya okulekaani ombuuza ntunda nti ettaka. Ekyokuba ndi oli musika weerabidde nti baatugabira. Eby'omusika birina kye bikoma. Omusika nekitegeeza kutwala byonna ebyo ebyali ebya kitaawo. Sebo. Ebyo bye natunze. Naga natunze mugabo gwange. Tosobola kutunda osirwa dda busirwaze. Kati awo otandise n'okubanga otandise okukola ekikolwa ekyo. Ekyokutunda nga tetutegedde. Jjukira omuntu aba agabanya ekintu kye ne bw'akitunda oba tukirinaako buyinza. Kankubulya sebo. Omanyi kye bayita ekigambo musika kusikira muntu oba tokimanyi? Efirimu egenda maaso. Musaayi gwokka. Owulidde tewasikira bintu bya. Mulimu abantu abatamanyi nti obusika guba musaayi oba ozze mu kifo kya muntu oli. Lwakuba omuntu oyo aba n'obuvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa obwo nawe aba alina okulekaani abukwasaganya. Tajja kummanyira kuva eri kujja kummanyira wange. Nze nalwana neŋŋamba kanfuneko wenkuwa ozimbeko akayumba kalokola bakakwewaza obutooke buno obukwewaza nze nakugamba. Ogenda okwetegereza amujjidde ekyo na buli kyo okumulangira. Naye okuva lw'omanyidde. Kumbe bulijjo busuulwa yanyiiga nnyo. Kuntiisatiisa. Yanyiiga nnyo muganda we okutunda ettaka nga tamugambye. Mulimu abantu abalina endowooza eyo. Enjawulo y'omwana omuwala n'omusajja ogenda kujawululwa. Kati nakubulya nze ndi muwala naye siwalampwa. Nze siwalampwa. Ye yatunze gwe waguzizza naawe yaguze mugenda kukitegeeza. Ogenda tukola ki? Yakanga mwannyina. Ekintu ekyali kikoleddwa era ng'alaga takanyiza nakyo n'olw'ensonga eyo mwannyina yali waakumulabika ng'amutuusaako ky'anaalaba. Byonna yamulaga. Kale ne bizze byogerwa era birina obuvo bwabyo. Yamukangakanga kyali kyogerwa nti omusajja ono yali yagula amayembe era ne muganda we naye n'agamulangira. Bino bye tulaba bya myaka 7 emabega. Ono mulekwa ali tasaaga. Ye yatunda ku bugabane bwe ng'alina ebigendererwa byagala okuleka ndi amaliriza. Era ekyo yakikola n'akimaliriza. Oli amuganzi gyako akajanja. Katwale mumuli. Toyina kummanyiira nze. Efirimu yaffe egenda maaso. Era katulabe ludaaje biggu. Omusajja gye yamusanga. Oba leero yatuma mayembe ne gagaana. Ono yasalawo amutuze gwante. Muganda we yatuga mutuge. Teyamuloganga abalala. Yamutuga. Okumanya asajja si mwangu. N'atunula erudda
alaba waliwo omuntu yenna yali alaba kukikola ke yali akoze kati omuzimu gumukomeddewo oyagala ki n'agaana kuwadde ekibanja saakukuwa ekibanja nenkusimentingira n'ennyumba yo nengikola bulungi ennyumba gyagamba okusimentinga yentaana ate oluyi ate omuzimu gukuba omulamu n'atya negumubeba nankinga aramukinga agenda okuyita nankinga nga aramukinze nankinga efirimu egenda maaso mutaka ebizibu byali bimaze omujjira muzimu gwamukuba empi negumala negumulekaawo omuzimu okukuba tekitegeeza ni wegubula guba gukumaze mutaka okuva olwo teyaddamu kutegeera kale nabaalugera n'ennaku z'omubbi zibaana nekyosiga kyokungula gwe wenna ayagaliza banno okubeera mu nnaku gw'osanyuke naye lugenda ku ky'olunaku lumu ng'amaziga g'abantu bonna ge baakaaba geekuŋŋaanyiza wamu ate nga gwe omuntu omu gw'ogakaaba kubamu akafaananyi ennaku gye wayagaliza banno ennaku gye wayagaliza abantu nga 100 era abasinga be watuusaako ennaku eyo abantu nga 100 watya neekeera ku makya ng'ebaza ebibala kubanga omuntu okumwagaliza ekibi ekyo kimala nekikuddira buli kintu kyonna kyoyagaliza omuntu kitera nekikuddira kyewalabaga yagaliza nnyo ofune naye olina okwegendereza kikyoyagaliza munno oyinza okuba omwagaliza kuba bubi kivula abantu abasinga balemera mu mbeera eyo okuba obubi naye buli woyagaliza abantu okuba obulungi era naawe ekyo kyoyagaliza munno kituuka nekidda gy'oli ennaku gye yagaliza banne yonna yegatta wamu nejjebala ebibala kimu dalu oba ebintu bino tubitegeerako naye nga bwekityo bwekire nagenda tenga bulijjo minze enkwereza zigenda mu MK Majestic Plaza level ey'okutaano edduuka liri namba 8 era nga tubategeeza yensibuko y'ebina Uganda era buli sabbiiti wabayo ebina Uganda ebipya ebiba bifuluma eddagala omusawo lyakuwa wali ono omusawo gye twagenda kaakano ono kye yakolanga ajja ku malaalo kani nga muganda eddagala walikozesa okimanyi kani nga mugamba eddagala alikozesa bulungi kani nga asooka mugamba ekimanyi nti oli yagudde eddalu busuulwa omusawo kwekyo kyolabirako ddala kirabika eddagala liri lye bajjayo lye erikoze kale kino kiringa ekibazaamu amaanyi wadde bulijjo busuulwa bamutya jajjo tumwebaze agamba bw'abanga omusajja yagudde eddalu ateeka okuba ni omusawo yakikoze kye tulina okukola kwe kuleeka ntuddayo tusobole okuleeka ntumwebaza kana omutya ate mbadde saagala difibwa kalema va mu by'ettaka esava olayo emirerembe gye lireese ono amagezi ge yamuwa n'ettaka baani badde balyesonyiwa muganda wa ono tisaagala kwesonyiwa ttaka ebizibu ebiri ku ttaka ebyo birabyeko n'agaana ettaka lyo lireke zenkubuli naye tusooke tugende omusawo tumwebaze baabano eri omusawo tugende kale kanzije tugende ettaka baani badde balireka teyamukatirizaako onamugaa sigenda kola ekyo ettaka lyo nkyalyetaagira ddala kale nno n'efirimu yaffe naleka okuba ndi essembe ntandikwa y'enkomerero tubali tulabusuulwa omulogo w'entwetwe tubaagala nnyo mwenna abawagire bina Uganda abankuumire